Tuli bubi nnyo. Tuli bubi twakulonda. Ene waffe busujju tusula bubi. Abakazi abakadde babakwata. Musowata ababbi bayitirivu. Ekitundu kyonna batandise na kutuwambira mu nnimiro. Bannange taata pulezidenti tukubira omulanga. Bassebo ne bannyabo tosobola kutatwalira amateeka mu ngalo. Ng'omubbi ajja ajjirira ebintu ebi. Ajjirira okukutta n'okukubba. Ennaku zino nga 3 emabega baagobye omubbi emmanju awo. Naye bwe babadde bamugoba yazze n'ennyondo. Kitegeeza nti singa yabadde akutte ku muntu yabadde ajja kumutta. Waliwo abatuuze abasuubiza okwekalakaasa singa abatwala ebyokwerinda tebavaayo ne bazzaawo poliisi ey'ekitundu gye bagamba nti weyabeerawo balina ku mirembe nga kaakano ababbi babuuzizzaako obwekyusizo. Naye bassebo ne bannyabo tosobola kutatwalira amateeka mu ngalo. Ng'omubbi ajja ajjirira ebintu ebi. Ajjirira okukutta n'okukubba. Ennaku zino nga 3 emabega baagobye omubbi emmanju awo. Naye bwe babadde bamugoba yazze n'ennyondo. Kitegeeza nti singa yabadde akutte ku muntu yabadde ajja kumutta. Abatuuze aboogedde bino ba tawuni kansa y'ebbanda ekiri mu disitulikiti y'Emityana nga basinze mu lukuŋŋaana olw'ebyokwerinda olutuuziddwa mu kitundu kyabwe nga luno okutuuzibwa kiddiridde abazigu okusalako ekitundu kyabwe eky'ebbanda ne babba amaduuka agawerako omuli agatunda ebyamasannyalaze kyakala kosa amalala nga tukivudde ku poliisi etakyaliwo mu kitundu. Mu tawuni kansa amakubo tulina mangi ate tulinako ennyanja mpitirivu naye poliisi bwe bagijjaawo obumenyi bw'amateeka bweyongedde. Abantu kati tulekuba erigenda e Kanoni, erigenda Emityana, erigenda ku Mwale Lusalya n'erigenda e Mamba. Naye wano mu senta bwennyininyini gavumenti oba yatwekobera ki okutujjako poliisi. Abantu babatta obumenyi bw'amateeka buli wano mu kitundu kyaffe, poliisi ino twagimaliriza naye tetulaba ti gavumenti ffe yatuvuddemu kati ate abantu katwayinza okwekolera ku bantu. Abatuuze balumiriza nti mu kiseera poliisi yabeererawo ekitundu obubbi bwali butono kyokka nga kaakano ababbi bamazeeko emirembe nga bababbye obutabalekera kintu kyonna. Waffe Kaguta Museveni tuli bubi nnyo. Tuli bubi twakulonda. Ene waffe busujju tusula bubi. Abakazi abakadde babakwata. Musowata ababbi bayitirivu. Ekitundu kyonna batandise na kutuwambira mu nnimiro. Bannange taata pulezidenti tukubira omulanga. Abatuuze bagamba nti beekolamu omulimu ne basonda ssente okuddaabiriza ebizimbe bya poliisi wamu n'okuzimba ennyumba ez'abasirikale wabula n'ejje buli kati balinze poliisi ekomewo tebagirabako. Ndi omu ku lukiiko lwasonda ssente ezazimba poliisi. Buli LC yagenda ewaayo emitwalo 7, LC yange newaayo ensawo za sementi 5, naye tulina obuzibu poliisi twagizimba naye tebagituweereza. Ate katulina n'abakulu abakola mu poliisi waggulu naye nga baana bazaale baamuna omwaffe naye twetusaba nabo batuyambe poliisi ekole ki ekomewo mu kitundu kyaffe kuba tulina obuzibu babba ebintu ebbanda bamenya amaduuka mu bitundu okudda Lusalya wonna babba. Omukyala Silivia nga y'omu ku basuubuzi abamenyeddwa amaduuka gaabwe nabbibwako ebintu bye alaze obukojja ababbi bwe bakozesezza okubba ebintu bye. Kino kyonna basuze bankuba ababbi kye batukoze ebintu byange babitutte nze mbadde ntunda ngoye wano ebbanda. Naye gavumenti etuyambe taata Museveni tuli baana bo. N'omusuubuzi omulala amanyiddwa nga Asumani ngo nabadde atunda by'amasannyalaze ababbi bamenye edduuka lye ne bakuulita ne TV kosa n'ebintu ebirala ayogedde ku ngeri gye bamubbyemu. Abatuuze engulu ne basobola zo zibasuuza era zino Keya Ronald yakusakidde eggulye lino ku lwa KSTV agaleero.